Mukulikireyo ddala mu kitundu kyaffe ekya31. Kino nno kye kitundu ekya32. Nakyo kakibanyumire mikwano. Bwe twamala okumukakasa nti ayogedde mazima, n'agamba nti Mirembe atwegayiridde tuleme kusula mu nju yaffe, nti tetunaanyiza mu kabi kano, era nti bwe tuva ku bibye tugende ku wangatto. Nti era yatya nnyo, n'alowooza nti oluyombo lwe ne kagulu ka nkwale lwandibanga lwe luzadde ebyo byonna. Nze ne muddamu nti omugamba nti ekikye kyasangiriza kulukulu, anti ggambo bbi. Lwo ne bwe lutandibaddewo, Kalunsambulira yali yakoleera dda ng'alindirira mpewo kutumbuka. Najja n'amaliriza ebibye nti era Mirembe yabasabye mukakase nga temujja kusula mu nju omwo. Nze nali omwangu ne musaba amutegeeze nga bwe tutajja kumusuubiza nti tetuusulemu, naye era nga bwe twali tetujja kweteeka mu kabi konna. Najja nassa ekikkowe ng'omuntu abadde yeetisse eggugu eddene, n'atusiibula. Okutemya n'okuzibula ng'ebitooke byamumize dda. Najja bwe yagenda era nga tumaze akabanga nga twewunise, Meeya n'atubuuza kye tuteese okukola. Nze ne munnyonnyola nga bwe tuteekwa okusula mu nju omwo. Bombi n'emikolo ne bajjukira wamu nti ki? Kusula mu nju omwo? Ng'omulalu oyinza okussa omukono gwo mu kamwa k'empologoma ng'olaba. Ne mbannyonnyola ndi bwe katutanda tumala tusula mu nju endala, bajja tuketta batulumbeyo. Ate nti tujja kuba nga tutwalidde ab'omu nju eyo olwannabamba. Era olw'omukisa omubi nga kyangu okuwubwa ffe ne bafumita omuntu omulala. Bwe nnamala okubannyonnyola entegeka gye nnali ndowooza okutuyamba, ne bakkiriza. Naye nno ng'enkalu zimaze kwenyuula nnyo ku kyo. Mu ttuntu wakati we twamanya nti abantu tebatera kutambulirawo, we twasombera emiteteme ne tubugiriza akayu kaffe konna munda. Awaali obuliri bwaffe twebunguluzaawo ebbugirizo ly'emiti emegi gy'esaba, ne tuwola ku ttaka obuliri bwaffe
bubeereko wansinsi, omwo ne mwe tuba tweyalira. Naye bwe gwatuuka kw'anaasulamu ne bugayaggaya. Mikolo nga yayagala asulemu, nze nsuze bammeeya, kubanga omukulu nnyini mukiri muto yali amaze ennaku nga taliiwo, ye Mikolo nga yabasuza. Mwebale okuwuliriza ekitundu kyaffe kino ekya 32. Tusisinkane ate mu kitundu ekya 33.